Efe wanuku leaders plus tuwe ya maakupatu usaku ama ulide agaka guawo okwetu ulola ensiyo na mu Brazil webintu sibirunji walwe nyonyi efu nya kabenje enone badde kubye kwa bukule ele badde ejude abasabaze chitebelezi buwanti aba antubo naba badde kunyonyi eno abo ya dala nkaga mbabiri terinomu asimatu se kabenje kano era bonaba fuse bisiriza olufa nyumarwe nyonyi jibaba demu okwekata kutaka ngateri muntu yenna asimatu so kusinzira ku bubaka bufulumizidwa kitongole ekivunanyizibwa ku nteekateeka y'okubuuka kw'ennyonyi mu ggwanga eryo erya Brazil okusinzira ku bubaka bano obufulumiziddwa n'era gavumenti mu ggwanga eryo abagamba nti ennyonyi eno ebadde eva mu bitundu eby'amaserengeta g'eggwanga erya Brazil era ng'eno obadde yakatambula ku bbanga sitene kale mwana watu ebeera sinnungi okusinzira ku ebyo bifulumiziddwa gavumenti mu ggwanga erya Brazil n'okusinga ddala ekitongole ekivunaanyizibwa ku nsonga z'okubuuka kw'ennyonyi mu ggwanga erya Brazil ku bantu abawerera ddala nkaaga mu babiri ababadde ku nnyonyi eno 5-8 ababadde basaabaze ate nga bana babadde bakozi ku nnyonyi eno boyinza okuyita abayambako emirimu okutambula obulungi wamu ne n'ababonzi b'ennyonyi eno be tuyinza okuyita pilot okusinziira neera kubaka obufulumiziddwa ekitongole ekivunaanyizibwa kubuuka kw'ennyonyi mu ggwanga lino erya Brazil abagamba nti okunoonyereza ku kukyagenda ddala maaso naye nga kiteeberezebwa okubeera nti yingini bbiri ez'ennyonyi eno zeekutta omulundi gumu ne zisirika ekiviiriddeko ennyonyi eno okubeera nti badde tekyasobola kweyongerayo era ekiviiriddeko ennyonyi eno okwekata mu kitundu ekimu mu ggwanga lino okusinza kubakwa naye obufulumiziddwa eggwanga erya Brazil n'okusingira ddala ekitongole ekivunaanyizibwa okubuuka kw'ennyonyi bakulaga nti ennyonyi eno egudde mu kitundu abantu we basula egudde mu residential area naye Katonda azizza bibye teri muntu abadde mu kitundu kino oba mu nyumba akoseddwa ennyonyi eno egwiridde ennyumba eno tuyinza okubala nti obudde bwa kiro naye eri bubadde budde bwa misana so egwiridde ennyumba ekiyambye nti teri muntu yenna abadde ku ground oba abadde mu nyumba eno akoseddwa abantu ndozo oluvannyuma okusinza kubaka wano obufulumiziddwa bulaga nti balaga nti abantu basobodde okudduka oluvannyuma okuwulira eddoboozi ly'ennyonyi okwekyanga ennyonyi egenza okutuuka ku nnyumba yaabwe era ne mu compound nga bonna bafudde mu kifo kino kiteebereza okuba nti teri muntu yenna afiiridde mu nnyumba eno olw'akabenje kano akaguddewo mu ggwanga erya Brazil naye nga abakulu mu kitongole ekivunaanyizibwa ku nsonga z'okubuuka kw'ennyonyi mu ggwanga erya Brazil wamu n'abo abazze balondoola entambula y'ennyonyi n'okusinga ddala obubenje obuzze bugwawo bakakasizza nti akabenje kano katugumbudde abantu 6-2 ababadde mu nnyonyi eno pulezidenti w'eggwanga erya Brazil omukulu Lula da Silva avuddeyo n'afulumya obubaka obukubagiza abantu ab'enganda saako n'abantu akabenje k'ennyonyi kano wekagudde n'asaasira era n'ategeeza nti bajja kukola kyonna ekisoboka kusobola okulaba nti babeera okunoonyereza era n'okuzuula ekituufu ekiviiriddeko akabenje kano yadde nga obubaka bulaga nti kandibeera nga kavudde ku yingini z'ennyonyi eno okwesiba ekisinga okwewuunyisa okusinda kubaka obufulumiziddwa bulaga nti ennyonyi eno efunye akabenje yabaddemu abantu 6-2 mwana watu yakolebwa mwaka gwa 2010 kati soko bali emyaka awo okuva mu 2010 paka akutuuka olunaku lwalulu tupira myaka nga si myaka nga 13-14 gye myaka egyo ennyonyi ebadde yakamalanga ebuuka tekinaba kutegerekeka oba bukadde bwa nnyonyi eno bwe buviiriddeko embeera eno naye abakulu bagamba nti bajja kukola kyonna ekisooka okusobola okufulumya alipoota enjijuvu kabenje k'ennyonyi kano akagudde mu ggwanga erya Brazil kale atanaba kusubscribing agenda subscribing tugende ku YouTube omukotu baguita Leaders Plus ekigambo nga bw'okiwira Leaders bakulembeze then n'akabonero k'omusalaba Plus Leaders Plus subscribing tusigale nga ate twekuumira mu kumanya kulaba nti tugoberera ebigenda maaso mu nsi yonna bye for now.